Okay. We tell everyone after Eduga 256, the incredible, the Uganda's number one most obviously. Much to the matter, as I was no one Murugambo, Mbu, Mbatusa Kamara, Marunja, and your government, Sikoya, Ibio Kuimba, but celebrities, socialites, but celebrable, but you're me and I think you can't see a Saturn Moon, December, Chibura, no, a Kawala, Kuchach, we're pretty, as I was no. Yes, Church Room, Nakuradero, Tugana Soka, Tugana Kodara, Wadi, yes, Omlangra Suna, Munanga, Omlangra Suna, Togam. Mkuru ono, ijala zenti ainaba fanzi banji nyo musi Uganda ainaba abantu banji nyo, chamu kudeko wa mwade surprised uba surprising birthday wa mwade birthday no enunje nyo nga te birthday ni wabademe vintu vivi nga yo mtu uba mwagara jukira OS, azari wanga aviri mutanu December, na yeba saze uba gamenti okay. Engeri jobera mu busy terugenda kubanga tukola munako olwenyino because aina shows nyingi zagenda kubanga atambula mu walikati walinge chiindi agenda kubera so basa zone bamukora birthday ngo omuntu lagama ati okay this time katuchikole because oli busy nyo ate on addition to that birthday yabadenga eri best nga balo chinga no luimba enanansi ochegera so kasoge tugenda ku muka video yako aka OS tulabe chi echabade then tukomeo butelevu nyo. Thank you so much, ladies and gentlemen. Okay. Mkuru, yes, watu ya wade onako, nga kuza mazaru wage, mwama mwira bere ya. Uchekele, chini ya mbude kutere vunyo stede. Ate watu vudeke ate tugenda kwa wa chose ni beki, bankuza. Omu, mchalo ni mune otoge ya mune ya vude ya tena ya gara gama. Tei, nange kati wa, awewe mbati wade mwira kure maana makula sumanyi, eras manyi, ono mchala angume, sumanyi wase. Na hati nange, mchirimu, otoge ya sawazo nange, engaf, yea gami mbu, Munga rumu January na kuzula nga msambu hao around there actually na kutano ya government na ngena kwa nga nyanjula agena kwa njula ni tetumanyi teatu vide mtu wagena kwa njula na hati fetumanyi tumanyi mchalo yune maulana abavanta wabani nkini yune maulana chibati chigambiwa nti mbubari mulavu ne of course abantu wanubuluwa batu kila vegano ulia gamba anzo mna esibi manyi ulia webiani nga kuedikenzo nerema twali tuli awo tulaba mbuto zitambula tuba tuli awo tulaba simanyi mayumba batandise okugenda nga kubera babiri so ne mchalo ne awakana nnyo kuba ne maula ne tujja kubanga tuchizula because tiga maula na mbukazi niwe mumuntu we wachikache so tasobola kola chi kubera nga ate amuganza so chona chechiri tujja kubanga tumanya with the time ate watogera omkulu sweet kid obasukida omkulu munaye naye yayanjude munange yagenze chindwe chuti chaba destined wali my dad sana nyonyo nomchaye bona ka bantu basilamu ngawo chimanyi chino chatambude bulungi nyo naye yabadde mu chintu kati naye sawa zino ye kati mister Mr. Sulaimani, Mr. Sulaimani, no mchala we, sazo to togera, mchala mita Jamila. Muna nge kati mbu, sawa wazino, na baba chi, bafumbo, bampeta, bako zenika, budichimu chatambude stede nyo, chavade my dad sana nyo, producer nisimanyo waba, yes, wachitegela, wechi we chatambude. Chindo yobu mchere, wabatubabate wani wali mchere, tuwanyo de supu, nga wachitegela, chavade stede nyo, sudikida, sawa wazino, so gira, nena ya rudeo, mkulu fudurwa tumanyito, na ya ringa bebe kule, awasa, na ya tagala kuwa ambaga, na ya ulijo, aba asubiza tugenda kufuna gundi tugenda kwa nene na choje chiri
wechiwe chatambude kusaidia Sweet Kid, of course, tumagaza ufumbo obulungi enyo, ato edwa tufudeke, of course, tugera kwa ali ewa Desire Luzinda. Zaluzi ya muna nge aina na ye birabo. Ngao wetu watu nude gundi ngao ya gena na gawa ebintu Zani Brownie, atuli na wa celebrities wanyi nya wafudeo nga batu wadaba ntu others batu these orphanage homes bazi tu wadaba mitu wye nja ulo ebyo kulia katika Christmas Muganda yo jetuli muna ya Zaluzi na naya sazeo agende achadreo kubantu muna ya batu wali de nadala awanta wali kubule mba ba orphanage bana kugamba bata la wabulunji abata wala wabulunji ya batu wali de mitu wye nja ulo ndozo biraba byebintu yabatwali dobutanda nabatwalira emmere sukari muchere ebintu kintu kyabade big massive nyo nero hati ekibuzo kya kyembuza lakya abantu abasinga obungi buli we mwagala okugaba ebintu mugenda Masaka buli mwagala okugaba ebintu mutunula kubo eri Masaka lwaki si side endala mukoleko nga at least abantu abalala we bakikola nti mugende ko ne jinya mutwale ebintu ebyenjawulo mugende ko side ze nabuna abantu basanyuke of course mwasirebu okisegera so cho chiba chitambude mna gigamba wudira agaluo yate ama wudira amala getufunye agali nti mbu omuchala omuchala wa pasta vijingo omuchala pasta vijingo imbuna akoye byokumule gange bugamba nga buli kasaya bamwogerera nnyo simanyi bichi nasa agamba nti one ngenda tandika ochachi yange nange ngo muntu simanyi oba obubaka bamu kama bundo butambula mu families nti ono ne wabanga tamanyi nti mukyala wa pastor na yasoro kubera gundi musumba ekyecho kirabika mu kama katonda yamanyi ekintu ekiryawo na ekyecho ekyecho kino kiruwo amawule gali nti mbu mukyala ono agenda kubanga bamita Becky agenda kubanga akola chi agenda kubanga akola chachi ye ngo muntu na era yayise abagunde ndigaze ziberenga zitandika of course ni agenda kufuna abantu banji nyonyo kulwa time producer wange andi bubi kasoke in fact amanya pisa edi 256 the incredible Uganda was number one most obvious would come mu mbu ona kulwa leo kasoke tugende kate mukala mu bitini katono nyo tukome uno mulama gona kulwa leo okay atito webazanya bali ku EBS TV abagere mede ko mugama ati yes every day mujja kubanga mulaba EBS TV mwaka ku mwaka tuli basanyufu nnyo mwebale nnyonyonyo kubanga mwa ba number one fans abasinga ate bakama baffe munaye twatukolera mmwe naye ate nga buli wondaba wano sawa zino wezi ti mbate naze n'ekintu ekipya ennyo omukekufuwa nga ate era yayingiddewo agera kubanga ayina ekintu ate kyagenda okubanga atubuulirako munaye twandibadde nga abasinga tetumanyi kintu kyonna kiri amamuduga tukiwagira tukisanyukiramu tuli akugamba tuba mugandaalu naye nga tumanyi kintu kyosanyuka kyeki of course onako lwalala tera nakomye ne mukuru oba ne mukama wange soko obuze ku bantu then tweyongereyo webale kubeera ngola ba EBS TV amanya gani nze Angelo program amachama runji nga nze Angelo Philip ndizemu ne munange Eddie of course Eddie omanyinzi buli wantu lwa wano Angelo nawe mba musanyufu nnyo mba manyi chengendo okubulira kigenda fasobo kunzikakanya omutima otegera ntegere ki ekiro onako lwalero omulamu gwalero guli gutya Christmas cheki tusanyuka netulya netugera mu chachi netusaba ndukola ki nenga Christmas yo cheki Angelo wobo tandikira wenyini awo Christmas lwe lunaku Yesu Kristo lwe yazalibwa enaku z'omwezi 25 mwezi gwa December however ng'emyaka egyedda teyali ki tebaali batiti Christmas kigambo kya luzungu naye nga kirina ki lulimi okuva mu Luhibu so lwe lunaku lwe bazaalirako Yesu Kristo era nga tennabaawo wasooka n'wabeerawo Eve Christmas Eve lwe lunaku olwaleero ennaku z'omwezi 24 December ebeera Christmas Eve bwe bagambira nti noki Maria ebisalo bya Maria ebisalo bitegeera ebisambi manyi mukyala nga n'atero zaala baviirawo bavaawo ne baddukira ne bazaala mu kiraalo kya kyendiga omwana Yesu Kristo jukira mu Bayibuli okugamba bagenda Herodi kabaka Herodi oba Kerode Uganda abalenzi abasooka genda kugiramu kabaka atayagala abaana abali mu myaka ebiri n'okuanga balina omutiwa so Yesu yabizaalibwa mu mbeera misinde bali mu duka naye kitegeeza Christmas
today oba unaku olwa lero oba isiko tulimo unaku olwa lero Christmas webe tuse bantu banji bafuna holiday. I'm pretty sure antino na unaku olwencho gena kubatoze kukola mukama wange wanabasa zeo kuba kubanga sitemanyi ngenda kufuna obuzibu sala zino Christmas package ye genda kunzitowera late kujisitulo kujitwale waka ndi short to that naona kwe kwegamba chonna mukama wange mukama afya manyi ekiriyo ogenda kubera nga we umuza ko lunako olwencha ero ja kubera wana program amacha amalungi so yes. Christmas bali cha kunyonyola anti holiday ye holiday echa sinza amanyi musiyo na musiyo na initially oba mutani kwa ya celebrating wanga abakristayo abakristayo ye muntu omugoberezi wa Kristo ba follow of Jesus Christ kitegeera neka akati nti olokuba ya amanyi nyo no muntu ali munsi etalimu okristayo beranga ali forced okujiselebrate ndiye hizo kuma affectinga obe na effect gereta for example abanji bagula wa maduka mtown ne bakola noli no babanga msilamu banga msamizi banga edini yonayo nenda letali ya abakristayo oba abakatoliki abagoberera Kristo oba advent asobola okubera ina effect gereta ye holiday echa sinzo obunene nze chemanyi angelo forawa ze ni msaja msilamu Hey. Na enze wetuwagenda nga mugundi mchalo ok wetuwagenda nga bato nga mzei ndaba nuna kula Christmas ule njini ndaba gula matoki gule nyama kugama nga biduwa detuli visele nga simu Christmas bichu uka muko kuru unaku hey, unaku ule nyama ibada koko nyingi muko kugama muli yako nengyo chie ubugoye ubupia kati nga zembuza dadi muko Fava Siram, Racha at enough for Tukrachi to Unakuno to Sanyo Kiranyo. Yeah, I mentioned to Chimichangamati. One, and so Latin Babuli Ngoye. Erinti, Avana, Banama was single wound with Mazanabo, Bagana Kubera Muchi, Mungoy and Pia, Echinti Chirara, and Rachi to gain and to let Yamanga Ninji. Into Unako Ambassagaram Kolechi, Musabirize, Svanya Mugenze Mahagagu, and Badim Valeke, but celebrating it. Nothing of our neighbor of it. By name, Gregivaleta made no longer made a ninji, but never when I could challenge what we later Agama over Sidam. What's the girl? So Christmas mbere yo obera ate yadde ogamye tino mwali yangane mwambale engoye mpyachi obera siye gwe ejaguliza tegaba mazali wago ngawe wanti subident mazali waga ange kandi bulungi kanyambale bulungi wabulaga bera mazali wagachi nga Yesu obera obero celebrating akuzaliwa kwa Yesu nera mulimu na bazali awe yadde gwe bilungi gwa byendo sa kadi bebera mwe bintu bingi actually mbera mu wa buffalo wano mu Africa oba nizo gamba Uganda omuze gogo gwe bilabo tetuna gwe ibiriza nyu nenga Christmas bera nyu na kubanga bilabo atende bilabo bebisa po kugabi bwanga unaku tetuna tu kanga katengo lwa lero no babiri mu satu ne bachikuwe kirabo che cha Christmas we bayira bachi wrappings to chisumulula ukirinda olunako oluddako lwa boxing day yenzi kala kibanyita boxing day ku wi kulebirabo bye bya soko leke eh olaba bana yakuiga amuta no nyokumanya aiga nyo EBSTV bino byo nabyo naye bikola amazima gali ntinze no kuruka wano nga we munda abane myaka jange mbadde manyo na kula boxing day rube una kula kulwa una kula bikonde ruba lwa kusumulula boxes ze bilabo ze babira bakwadde kati munsi munsi ze ngalo zinza gamba America oba UK bazita shoe Shoeboxes. Celeb singa boba omuze bagutandikira ogwa ogogala ama boxa gabera mwinga tonga bachikola nga abagagga oba abalinako oba ni olino baba tayina nenga ino mutimu omugabi akuwa h box so na mulimu ki engate enzo teka mwinga tona kutekera mu bani chocolate no nako so kati chitukama tibana yuga boxing de mwa luna kuba bila mpula sa de Christmas to chisumulula Christmas oli bachi kuasa edine kuwa box yo chira bo checha Christmas to chisumulula wao jirindane kuwa then the next paka ku boxing de amazima gali nti muli eyo namwe te muli ngaza abasinga obwenyo bade te mmanyi Boxing day chie chinze mbade mani boxing day wola mepakaze vikonde nga unakolo unakuluwana simanyi gorola agenda kuluwana negundi yalande wane Uganda mbutufu mulimu avategese unakuluwa boxing day nga wagenda kuluwana vya mpaka so nga mpumba umba kwa mutashike mbili yes. Semba yu jagala kubiliza bana Uganda uwa mwena balaba ABS unakulu neno lwa Christmas mu celebrating ebulungi lubera mu kugaba kazi lubera mu kugaba maboxi lubera mu kugaba ebirabo ebyenja ululuba mu kuyita abagenyi
Bwe ino busobozi ngolita inamuyite uwo mucelebrate ngena ye mukama ajja kuwo mukisa. Tegeera kati nga tulabye ko story ya Desire Luzindaga. Ye idea. Abandi badenga tebafuna ki? Bandi badenga tebafuna birabe ebyo. Naye olw'ensonga tino Christmas nabo bakoze ki basobola okufuna omukisogo. N'olwekyo mbagaliza Christmas nungi abalabi ba ABS TV ngaze Angel. Kulwa time awe dukomye kumulaba bonako lwa leero. Kabadde kati ni ne tukayizemu kinene nnyo.